Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Zinunula Omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu kitundu kyaffe ekyayita, nga ko omunaku akyagenda mu maaso n'okutulombojjera engeri gye baakukunulwamu gye baali beekukumye ng'olutalo lukyagendera ddala mu maaso. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokusatu eky'essuula omwana muwala Mirembe. Twakumirizibwa ne tutwalibwa awo okumpi n'ekibinja ky'abakazi omwali abawala be neetegereza mu kutya kwange nga balungi, bantu balamu ate baakisa. Kuba bwe baalaba nga tukaaba nnyo ne batwegayirira tuleme kukaaba nti kubanga twali tetujja kukolebwako kabi konna. Ye nno nga ffe bye boogera tubiwulira bwereere. Oluvannyuma abawala abo be neeyubuliramu abalungi bange Mirembe ne Meeya. Tuba tuyita mu kifo ekimu awaasiitaanirwa gye nakuba nti eriiso nga ku njole y'abaze egaŋŋalamye n'oguwundu mu nkwawa. Weewaawo nali simwagala olw'empisa z'envundu, naye ekisaasaazi kyamunkwatira n'amaaso ne ngawanulayo mangu. Twatambulanga tusottoka tukotesa emitwe tukaaba. N'osaasira leero bakazi battu abaalese abaana abayonkeeka. Ddaaki twatuuka mu kifo ekimu ne tuyimirira, era nga tuli awo amaaso gange gaanokola mu batabaazi omuntu eyafaananira ddala gwe mmanyi. Yajja ng'amwenyaamu awaali abawala bali be yalabika nga abamanyi bulungi. Nga bamaze okunyumyamu katono, naye yakyusa amaaso n'antunuulira. Gaamuloopa ng'alinga mmanyi naye ate ayagala kukiraga. Ono ddala yali mikolo awataali kuwannaanya. Naye ate nga so eno yajjayo atya, n'ayingira ne mu ggye lya Pyati. Ebirowoozo nga bikyanneesomba, yeesoobolola n'ambulako era teyadda. Naye nga nkyali awo ebirowoozo binneeserejja, nadduukirirwa. Kyokka eky'ennaku sikyajjukira bulungi bye nalowooza ng'omutabazi ankutte ku mukono ankunguzza antwala gye simanyi. Kye mmanyi kiri kimu nti nze natekena n'enjeba era nga n'okulaba sikyalaba bulungi. Obutabalimbamu bwe bantuusa we mwali nze saabalaba newankubadde nga namanya nti nfukamidde mu maaso ga muntu mukulu. Naye ngenda okuwulira ng'ompita. Nkubuulire simanyi nga ndiddayo okuwoomerwa okuwulira erinnya lyange nga liyitiddwa nga ku olwo. Nali siyinza kwerabira ddoboozi lyo era bwe nasitula nti amaaso nga mbalaba. Nasooka kwekanga n'okubuusabuusa nti oba si yemmwe, naye nagenda okulaba nga nedda yemmwe ddala. Okwemansula kwe yali ankutte eddebeza, okusituka we nnali n'okukugwira saabimanya wabula luvannyuma nga lwe ndowooza ku by'okukukosa. Ebyakko omunaku katubireke anti tebiggwa matenda era bikuboza n'embiibya. Tuddeyo ku by'obuwanguzi bwaffe. Ebyo bwe byaggwa ne tuyengera nga tulaga ku mbuga era nga tukooka nnyo anti nga n'emigaabe gigenda gigwa. Okugenda okutuuka ku mbuga ng'omuntu ali awo. Nze bannange baagenda bansitudde baagaanira ddala omulaba okunkwatako. Nga tutuuse mu mbuga, Pyati n'awamatuka gye yali yeekukumye. Bwe yalaba ebintu ebikomeziddwawo n'abantu n'abuuza akoze ekyo. Munnaffe omu gwe twalonda okuwoza olutabaalo n'aluwoza, era bwe yali ng'asirisa nga ndagako olune nga bw'agamba nti obuwanguzi bwaffe bwonna businzidde ku mugabe waffe ono, omuzira, omutegesi era omukkaanya. Singa tabadde ye tetwandiwangudde. Awo abantu bonna ne bakuba olube lunene nnyo nga bwe bambimbijja anti olwo bansitudde era ne Mirembe kwe nali ntadde omutwe nga ngalamidde naye nga bamusituliddeko bagenda beetoolola embuga nti mumulabe omuzira ne munne. Nakanda kugezaako kubategeeza nga bwe sisaanidde kitiibwa ekyo olw'okuba nga waliwo bangi abaakola eby'obuzira okunsinga nga tebawulira bongera kusaakaanya busaakaanya. Bwe ntyo nga mmala gasirika anti kasita bifuuyibwako empewo nga tebikyazzeeyo. Awo omwami n'ayimirira ku katuuti wakati mu mbuga
era ng'amaze okuwenya ku bantu bonna basirise n'asitula eddoboozi lye n'agamba nti, ffenna abali wano kaakati twetegese wamu okwebaza bawankula. Ekikolwa eky'obuzira kye baalaze leero tekibangawo mu byafaayo byaffe, era abajjwa n'abazzukulu baffe banaakijjukiranga. Naffe ab'omulembe guno kirituweesa ekitiibwa. Kantuuke ku mugabe w'eggye lino. Mwenna mumanyi bw'atali muzaalirwa na wa mu nsi muno, naye nga kasookedde ajja muno byonna byakoze bya buzira bissa, era n'olugero lwaffe lutuukiridde bulungi ku ye nti eteefe. Omuntu omuzira ono asaana okwebazibwa, era nze okwandibadde ng'okwebaza kwange mu kiseera kya kaakano, newankubadde nja kwongera okumwebaza oluvannyuma, muwa era mukkiriza okuwasa muwala wange Mirembe gwe ndowooza nti ajja kumasanyusa. Embaga eribaawo nga ssuuse, era bawankula abalala bonna buli omu nja kumuwa omuwala, era n'abo abafiiriddwa batabani baabwe buli omu nja kumuwa endobolo. Awo abantu bonna ne boogerera waggulu nti, oyogedde ssebo. Bwe twamala okuweera mu maaso g'omwami era n'okusikibwa mu mukono, abantu ne bansitula nzireyo ewaffe. Mba ngenda, Kagulu n'ajja ng'amaze okunjozaayoza n'okunsaasira obulumi, n'aŋŋamba nti, mazima ddala Mirembe akusaanidde omutwale, kubanga okoze eby'obuzira bingi ate akwagala nnyo. Naye nno ssebo, nkusaba era nkwegayirira onsonyiwe ebibi byonna bye nakukola. Konze saba Mirembe bw'anaakusonyiwa nange nga nkusonyiye. Yali tannaba na kumwetondera nga Mirembe yamugambye dda nti tukusonyiye. Naye bambi nasaalirwa nnyo abaana ba Pyati abasatu abattirwa mu lutalo olwo. Okutuuka eka twasanga Kirimu twali ku migamba, era ng'akekejja na bukekejjanyi olw'ebiwundu bye yatuusibwako. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tukomaawo olwaleero. We tujja okuva tufundikire ekitabo kyaffe Ezinunula Omunaku mu kitundu ekinaakomekerera. Akuume atakomera mpeera.